Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nzize nammwe abaami, naddala ggwe omwami nga mukyala wo ali lubuto oba ng'alina omwana nga muwere, naye n'oyagala oyitireko ebbali ate n'odda ewaka n'ositula omwana oba ne weebaka mu buliri bw'omukyala oyo nga mukyala wo ali lubuto, beera ng'otunuulira eddagala lino obeere ng'olinaabako oleme kusobya lubuto. Oleme kusobya mwana. Omwana ajja kusoba oyo gw'olaba omuwere afune endwadde mugende mu ddwaliro nga tebalaba bulwadde. Omwana yenna anafuwe nga temulaba bulwadde bumuluma. Ggwe omwami bw'omanya nti oli ssekawere oba mukyala wo ali lubuto beera nga otunuulira eddagala lino ng'ova mu kikolwa n'omukyala omulala atali maama w'abaana. Tunuulira eddagala lino lya kunaabako. Kansooke ndibabuulire. Beera ng'ofuna akeeyeeyo kateeke mu bbaafu, ke bayita akeeyeeyo keeko. Ofune omwetango, n'omwetango guteeke mu bbaafu. Ofune ebbombo, n'ebbombo eryo ligatte ku ddagala eryo, ofune n'olweza, n'olweza nalwo luteeke mu bbaafu. Kati eddagala eryo lyonna ligatte wamu. Teeka amazzi mu bbaafu, funa w'odda nga waakadda, beera ng'onaaba eddagala eryo. Bw'omala okulinaaba bulungi, awo osobola okubeera nga weebaka ne mukyala wo ow'ewaka, abeera tajja kusoba. Si kirungi ggwe omwami kukola bwenzi nga mukyala wo ali lubuto n'okomawo ate ne mwegatta mu buliri. Ojja kusobya omukyala alwale obulwadde bwe tuyita obw'amakiro, ate ng'amakiro mabi nnyo. Ebiseera ebisinga omukyala bw'afuna olubuto ne lugenda nga lukula, omwami ono yeetamwa mukyala we olw'olubuto olw'aba alina. Era ebiseera ebisinga abasajja abasinga benda nnyo ku budde obwo omukyala ng'ali lubuto. Ggwe omwami oba toyagala kusobya mukyala wo kumulwaza bulwadde bwe tuyita obw'amakiro, beera ng'onaaba eddagala eryo ng'ova mu bwenzi, kijja kuba kikuyambako. Kye mbasaba munaabe ku ddagala eryo libayambeko okubaggyako obusobyo naddala ng'oli ssekawere oba nga mukyala wo ng'ali lubuto. Ky'ekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.